bulungi tuleme kujajinga kuba wala abakazi wallahi twagala nnyo ebintu byotwagala twagala nnyo buli muntu abere kusaidi yaffe kugane wawulira lutalo nga lwa mukazi na musajja nga bazaala omwana omukazi buli wakaba omusajja yansuulira omwana but there is a possibility omusajja kugenda kudda saidi ye mana yemuja kuzo nyo wa single mother muinzo ku judgment ate buchine mutabuka bagala sympathy na kwa wa single mother ku action wali wawe ekisuko omukazi nakaba omusajja yandekera omwana tampa buyambi naye nga te bwotula n'owuliriza omusajja asooka kugamba bannaye nze omukazi namugamba saagala kuzaala namugamba saagala kuzaala omukazi n'azaala omwana nze siina ssente zakulabirira mwana nze nzijjewa mutuufu nga n'omusajja alina pointi ye naye olwokuba omukazi ono akaabya amaziga bagenda laba omukazi ono nti mutuufu baleme kutunulira nsonga ya musajja okitegedde balibe kutunulira nsonga ya musajja wabayi nje ni bw'otuuka ku poliisi oba poliisi yawa ogenda kusanga keesezi z'abasingo mother abaloopa abasajja bangi naye je ni teri basingo father ngaoli agamaze kitange eyankuzaze mamange yantamaye bameka bameka bawulira nti omusajja banaye omukazi yansuulira omwana bameka olw'okuba bo bagumu balina ebintu bye bagumira nga bo okitegeera Yes. Baina bintu bye bagumira nga bo. Abakazi twagala nnyo okubeerawo. Bananga ekitiibwa ky'abakyala. Stop putting a fellow woman down. Manya biti ne twerabira ensobi zaffe. Twerabira ensobi zaffe. Twerabira ensobi zaffe ng'abakazi. Bananga tubeereko ate tubeereko abantu abakulu. Muliwo ensonga ezimu z'ogamba nti bannaagi. Naye omukazi oyo ekintu kye yakoze. Ah. Naye olw'okuba nti mukazi munnaabwe bo bagenda woza I'm fighting for a girl child oba omukazi yali munsobi oba si yali munsobi nze mba kusaidi ya mukazi nkitegedde so kakati mu nsonga eyo eyooyo Hajji ffe tetumanyi kituufu gye ni amazima gali nti Katonda kati yamanyi kuba n'abalamuzi bayinza okusala abalamuzi nabo bayinza okugusala obwabwe naye Katonda yeka yamanyi amazima bwe tudda ku nsonga yabya Katonda gye ninkubuulira amazima ebintu by'okunsobira abantu tuli ku nsi tweyagala Mulimu abeeroga n'aloga munne n'agamba oyo mumaze naye mu maaso ga Katonda teriwedde.